bana femwe balinyo kuja tubayiso bategeza entambula za show ya fe nga bwezigenda mu maaso ebusabala buli kimu kigenda maaso bulungi ng'entegeka bwe ziri neera twagadde obategeeza nti poliisi yagenze maaso n'oku banange mwebale nnyo kujja tubayiso bategeeza nti wakati mu nteekateeka zaffe eza show yaffe okugenda maaso okufaku ebusaabala abakozi baffe ba mirundi ebiri bababuzizaawo olunaku lwajjo ekiro basindiseyo ttiimu okutwala ebyuma ebusaabala basuse kubona ne tulowooza nti bakoze buyaaye naye ate bwe twafunye abookubiri ne tubatwala nabo ne babuzibwayo ttiimu yabadde banoonya naye tutegedde kati nti poliisi yabadde bakutte era bali ku poliisi enatete ekyomukisa omulungi nti tulina ebyuma esente ez'enjawulo ebusaabala era ebyuma ebyobusaabala byo biri mu kutegekebwa sho yaffe egenda maaso naye nga bwe tugezaako n'okumanya lwaki poliisi ekutte ebyuma byaffe eby'omulungi omulala twagadde tubakuume nga mumanyi buli ekigenda maaso ensonga lwaki tulina muwala oza ebisigadde maneja ensonga ya show y'ebusaabala ku One Love Beach ku Easter Monday ekyagenda bulungi maaso naye nga bulijjo nga bwekiri nti poliisi ate ekwasa amateeka ate ebiseera ebisinga eyagala nyiwa okugamenya twasose netusasula ebyuma ebyasoose omwami n'ajjako amasimu netulowooza nti ndowooza atubbye naye tugenze okunoonyereza nga teyatubbye nga kirabika bamubuzizza obuguza ekintu tukivaako tusalawo nti kati katufiirwe ne tufuna ebyuma ebirala bwe tufunye ebyuma ebirala nga bigenda nga wadde busaabala era wali ebiriyo batuba twagala kwongerako osobole okufuna sawundi ennungi nabo ne babakwata n'amasimu gonna gonna ne bagabajjako ate essaawa zino twakakitegeera nti bali ku poliisi ngatende tebalina nsonga nnambulukufu gye boogera naye ate waliwo emmotoka endala eyayise mu kkubo eddala etannaba kulabika tetumanyiwa bwe bali naye nga tubategeeza kati essaawa zino bwetuva wano tugenda nateeke awali ebyuma obedde ebimu bikwatiddwa naye nga tukyalemeddeko ku nsonga nga tubategeeza nti konsati ya One Love Beach ebusaabala ekyaliyo olunaku lw'enkya ku Easter Monday kati tuva wano tugenda nateeke tubabuuze baaki bakutte abantu baba bakutte ne babajjako n'amasimu gonna era basuze ku poliisi emmotoka emu yekyabulako n'oyo omulala yekuva asusa okupangisa nesinabakulirako naye nga ku One Love Beach olandibaliyo ebiriyo yensonga ebayisiza wano olwaleero wadde poliisi egezaako okutaataaganya omukolo okubuzaabuza abantu ebamalemu essuubi ly'okujja ku One Love Beach ebusaabala tukyakiwakanya kuba bino ddembe lyaffe tetukola kintu kino mu bumenyi mw'amateeka twakitegeeza poliisi era netuddamu nitusaba bye yatusaba netubiteekayo kati twewuunya lwaki ate ekola bino kuba sho eno si yabyabufuzi era bonalebobwani namutegeezezza nomugaa tweyogera ebyobufuzi era nansuubiza kuba kati ngaffe abateekamu ssente tetwagala kufiirwa ate tetwagala kufiirwa ate tubandi gavumenti tubategeeza nti One Love Beach ebusaabala konsati bibiri kati tuva wano tugenda ku poliisi tusobole okununula ebyuma ebiriyo tweyongereyo ebusaabala mwebale nnyo mwebale ensonga ya frustration kati kirabibwa buli omu waliwo kaweefube owa poliisi n'ebitongole ebirala ebikumaddembe okulemesa omulimu gwaffe ogwokuyimba ogenda maaso n'okulemesa show zaffe tebavaayo mu lwatu kukyatula kuba bamanyi kyebakola kikyamu bamanyi kyebakola kya bumenyi bw'amateeka tebasobola kuvaayo ne bagamba nkokuyiba entakizi bakuyimba tebasobola so bayita mankwetu okukola ebikyamu ebyo tubivumirira era tukakasa abantu tetukujja kugwamu maanyi tujagana maaso nga tukola etuufu nga tugoberera amateeka nga tulwanirira eddembe lyaffe ng'abantu menyere kuuza ebintu byemwakola polisi yali egambye
Police mukusoka ya tukamba ya ambulance era betuwa genze chibuye ne batuwa omu police omu ne tutambula na iyo wona okulaba nga akakasa ebintu ebyo ambulance ne batusaba barriers ne batusaba ebbaluwa y'ekifo byebyali ebintu ebikulu ebyo ebisigadde biri mu department yaabwe ebiso ebisigadde biri mu city muno gw'okuthuru gwa police kati bwe twakutte ebbaluwa ne tukikwata ne tugizayo Osman Mugenyi ne tugimukwasa walesuwa musanzeyo mu ofiisi n'ebyo yatusabye twabituukiriza kubeera bulijjo byebintu byebatusaba era tubimanyi tetuteebereza buteebereza kuba tubimanyi tubagmulimo tuguluddemu tumanyi poliisi byeyeetaaga omuntu okuyimirizawo ekikulu era kyawagala bulijjo. Encha one love beach tugenda kubaya musaba teka teka zona zigenda maso emitendera gyonna twagituukiriza oludda lwaffe newankubadde poliisi ebadde kyagenda maaso n'okukola ebikolwa ate ebiremesa omulimu gwaffe ngaokwata abantu bafe abatali misango ne tumanye byonna tugenda bizonuka twongere obayita mikwano gyaffe mwenna mujje ebusaabala tunyumirwe mu ddembe ate mukereeko okuba twagala tuyimbe ng'obudde bukyali tusobole okumaliza ng'obudde bukyali tubagaliza east ennungi tubagaliza ne east amande ennungi ddala. We wanted to update you about the show at One Love Beach tomorrow. It is still happening. All our arrangements are ongoing. However, it's important to also inform you that last night we sent a team to go take the stage and the sound at the venue. However, they disappeared. We thought that they have tricked us, so we got a different team and sent 10 people at One Love Beach. They were also they also disappeared, and we've been looking for them, only to learn a few minutes ago that they were arrested last night and are at Natete police station. They've not been informed why they were arrested, and we are going there to see how we can rescue them and then proceed to One Love Beach to prepare for the show tomorrow. I want to confirm to all our fans and supporters that our show is happening tomorrow because we accomplished everything. We made sure we fulfilled every requirement. We wrote to police, and indeed, police wrote back to us, giving us conditions that we must fulfill for the show to go on. Because these are conditions that we've always been fulfilling since this is our job for a long time. We again fulfilled them, resubmitted to the police, although Panuji was not there, his office is simply. So, our show is happening tomorrow. Hold the persuasion. It is evident that the Uganda police has been trying to frustrate my concert by not responding to me in time, as they are mandated to do, by discouraging people, arresting my workmates, and again, last night, as I informed you, they arrested our team that was taking the sound there. However, they are not coming out plainly to confirm that because they know that is wrong, that is illegal. We continue to follow the legal way and use all legal avenues to assert our rights because our rights are guaranteed by the Constitution. Thank you. Bananga balabi mwena encha mukimanyi bulungi Easter Monday kusabala One Love, everybody must reach uje tubereyo era nga mbagamba nti okumalulinze lwe nakulabako nakimanyirawo tolina kubeera wange nebe nzize ndabanze gye buvuddeko kati nkikakasa nti olina kubeera nange naye bulira bulungi leero bino tobinji ebituukiridde leero walayi bulira bulungi leero bulirango obulamu obutandise leero enkya One Love Beach busaabala twesangeyo.
Donald.